kali tukyagendera ddala maaso n'okuyiga amakulu g'ebigambo ebikusike ate era kussa n'obuwangwa. Smart tutera mu ngero zetteroengero z'Abaganda mulimu olugero olugamba nti etuufu liba wala akatale k'emmese kali Busoga. Bategeeza ki mu lugero? Kaakati ku mulembe gwa Ssekabaka Kyabaggu walingawo obulwadde obwa kawumpuli, oyinza okuba wabuwulirako. Kawumpuli oyo kyagambibwanga nti mmese ze zimuleeta. Kaakati Ssekabaka Kyabaggu yabeeranga nnyo e Busoga ebiseera bye ebisinga nga gyawangaali. N'agamba nti bwe kibanga mmese ze zireeta obulwadde mu Bwakabaka bwange, muzitte muzinde ntegenga muzirabe. Kaakati bano buli bwe baatuukanga nga oluusi emmese teziriiwo, baaziguranga buguzi ng'olyamugamba nguze emmese asobole okusanyusa Kabaka, n'amuwa emmese nnyingi, n'ajja n'emmese e Busoga Kabaka gy'abeera, n'amugamba Kabaka emmese ziriziri. Kabaka yali abeera Busoga? Yabeeranga nnyo e Busoga. Nga omuntu asobola okubeera nga alina ekitundu kyabeerako ennyo, kati Ssekabaka Kyabaggu yabeeranga nnyo e Busoga. So nga mutte emmese oba muzikutte, oli gye ajja n'akugamba nti emmese nzigula era nzitwala Busoga, naye yazitwali ng'aba azireetera Ssaabasajja kuba ye yalinga tazaagala mu bantu be. Kati luyina amakulu ag'omunda? Ag'omunda oba amakulu nti kunyiikira nti ekintu kyonna ky'oyagala nga kituufu kirina kubawa, si kya muzannyo nti ojja kukifunira, ge makulu agali mu lugero. Kale ndowooza amakulu g'olugero olwo mugategedde, amakulu ag'okungulu n'amakulu ag'omunda. Ennyingiza z'Abaganda zonna zirina amakulu ga mirundi ebiri.